Kati nno gwe akyesiga emikwano gy'abawala munange nkusaasidde. Ate mulowooza mukwano gwa Pretty Nicole tatadde ebyama bya Pretty Nicole ng'agamba okunyenyeza AKRAM amabina amanene era n'agamba nti tumurekoding tubeere nga tuweereza buli kintu kyonna oba kitegeera anti munnange kyo tekyagala kubanga kiswala bannange mwana muwala ono yeekoze ebintu naye mu bantu bonna teyandibadde mwana muwala ono n'abeera ng'akola bino ebintu kale yandibadde ajjukirako omukyala Hajati Kuluthum Muzaata oba gumiikiriza ebintu bye yamukolera era nga takola bintu ebyo olw'ensonga abasajja bangi mu kibuga abeegomba omwana ow'obuwala Pretty Nicole naye lwaki oba oyagala okuba ng'osindika ebyo ebintu ewali omuntu eyakuyamba bananga omuntu ne waba yakuyambako olunaku lumu n'ezi bannaku ttaano ne weeba wiiki naye tosobola kuddira n'onyeenya amabina munnange n'obugamba nti obeere ng'ogasindikira omusajja remember nti abasajja bano bo Katonda yabakola ng'entegeera yaabwe eri bw'etyo bw'etyo ne waba n'omukazi ng'asula naye mu kisenge tekimugaana kubanga ayagala maid mu in the same house so ebintu bino nno byafulumidde ku mukutu gwa mwana muwala Hadija Kigozi era nga bangi bavuddeyo ne bamuyisaamu eggaali ne bagamba nti munnange w'oba ogamba nti Hajati Kuluthum mukwano gwo bino byonna ng'ogenda okuba ng'obita wandisuuse n'oba ng'oyogerako naye era olina agamba n'okugamba nti bino ebintu obadde teweetaagisa kubanga okolaki ng'obita ate munnange n'abanga abyogerera ngenda kubanga mbawo obutambi ate nammwe mubeere nga mubyewulirirako omwana muwala Pretty Nicole mukwano gwe yagenze ku channel ya Hadija Kigozi ate n'abeera nga exposinga ebyama byonna so nno gwe mukwano gwange ali eyo akyesiga omwana ow'obuwala olowooza sikusaasidde kubanga mukwano gwo essaawa yonna like akubetraying out of the blue ebyama byo by'omuteresezza obadde okimanyi nti essaawa yonna asobola okubanga abita kubanga kakati teyandibadde mukwano gwa Pretty Nicole n'abeera ng'ata ebintu ebyo bye baakola n'ani ne AKRAM ate ng'akimanyi bulungi nti we binaagenda ku Hajati tebigenda kubanga bimuyisa kyekimu oba tebigenda kubanga bimusanyula naye nga abangi bagambye nti teyandibadde Hadija Kigozi n'abeera ng'ata bino ebintu naye nga we tumanyi Hadija Kigozi yayinza okugamba nti ye baabimuleetedde yabadde talina kyakola ki kyakukola ogenda kubanga ompa endowooza yo mu comment section ate nga munnange kambatuuseeko n'obwo obumu ku buvidiyo munnange obwateereddwa mwewulire ku mwana muwala Pretty Nicole ng'agamba okuba ng'anyenyeza mwana mulenzi AKRAM amabina bannange oli mwana muwala yeegombesa amabina naye oba abadde akimanyi nti olunaku lusobola okukya amabina ago geyeewaanisa nga munnange gakulukuse kambatuuseeko mu vidiyo ate nammwe mubeere nga mugwewulirirako nga twaga fesi yonye ni mkawa amabina singa nye nyamabina unye wala chua tuto mlaganyo mge mkawa wana kwa wala kwa wala kwa wala kwa wala kwa wala kwa wala chukia wa mangu mangu mkwaleche unye wala mkawa kuchua tuwa nye ni mkawa amabina lenu wala mse indikili wala mse indikili mgambi mgamba kubili lenu wakua wati wabagu umukubili waka ya kubi wakubila wati wabota andikili ukuripoldi inga wata andikila wati goma nina chesimu ya vuga tani kila wa recording kati gwe wea kuwe namba e namba ya AKRAM ya kugamba atia AKRAM over Nicole Nicole ya kugamba atia ya mba namba bilizo na eweru jako sanga di South Africa the name ujaine Uganda na kugamba atia na ngamba kweyokela na ye na ngamba AKRAM mwade namba yu naye njagala oge naye gwe beera nga omusindikira simanya vidiyo simanya nga weenyiga amabeere bannange omwana nikyo Shinkle video nga twalaga face ya. Nga twalaga face yonye ni mkawa amabina singa nye nyamabina unye wala chua tuto mlaganyo. Mge mkawa wana kwa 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 wana mkoleche unye wale mkawa kuchua tuwa nye ni mkawa amabina
Then no more machine kid. Omala machine from Gambia, Mugamba, Kubi, then Wakuba, what? Ubago, or Mukubida by Yakubi. Wakubida, what? What and the Kiloku reporting? What and the Kira, what? Go money and just move, who got and Kira reporting? Questions of Kudida, where I come of face or sugar, Mukame or sugar. No, like you feeling a tiraga face, can I go over to sort it like you? Chikole na inga tolaga face. So shigiri. Kati wamba mgenza kuvideo call. Guni uge inda wana umulaga face. Na umulaga face yu. Shigiri. Umulaga face yu. Chilu njo kwa sobo loteka mstika. Chwa shigiri na kuwa chisenti. So hana ingufanya uvideo inga tolaga face yu. Umusigiri. Then normala what? Kole inga uinguka mshitu zifune. Hei. Nini naomba. Kati wana wanga uvuliwa bida gansi. You first have to screen record the number, then what the call chat is on as on a machine and to Akram over. So Gamuli could video call, quiet is about Banaga, Magazine video call. Gawa and Chira, but she's zero. I teach you to get it so I quit posting a stiam casua to do Gamuli could video call it a gamma MB. Some casua to what's now in which cases that is a soap of which you must send it. The major thing, so go for Negro and you see that out, but with Jagga, what I miss up. She come. Cha. Good minute. So collected with this one, one longer than Banty. Umsajam was having Smania called it my hand, Joe. Hey, that means it's true. I tell you, I'm not getting a human issue. You make a video calling in a way of your hand, Joe. Cha. Nisha to what we now would call me. Kati bagamba ku mutano fetu batumira mu 10 cha gwenga ari ku video kongero ye kuba handi mama nisha tetu sura chance ogaga bafe buri yawo kashwa bagu asaka sina nakati ulaza ibara ya banange. Oh my God, Nicole. Really? Nicole, bino byokola byasaze wokola omukyale yakuyamba. Mbola bise bawe mu Jameson. Kirabai anaba wabanga yakabala babiri dito abaya akagubira bwati. Umusoro guba guyimiride kati waba guyimiride. Agira mchina lona abinonga wesikina sikina beranga ali. Hey. Hey, kai kachin chona mgeza kuna kana tengo ngabanga kufani. Nanda yinyumidi. Kachin kuplani ndazo ngambe gundi chat joine ali bachi. Elegant, yeah, we sort of like elegant together, but into each other. Or kati gwe yakuwe namba, e namba ya Akram. Yakugamba atya? Akram over Nicole. Nicole, yakugamba atya? Yamba namba biri zonna. Ebweru, yakosanga ali South Africa, then neno jaine Uganda. Nakugamba atya? Nangamba, gwe yogera naye, nangamba Akram. Mwade namba yu. Naye njagala ogenda yu gwebera nga omusindikira simanya video, simanya nga wenyiga amabeere, simanya biki. Kale ngera bwe tubiwuliriza wano. Kati ddala kituufu enamba yo yali yajiwa uncle we. I don't know about that. Gwe kati yego wasooka okuweereza text. Okusindika message, kuba ngamba nga tasindika message. Namwa omusajja n'atasindika message, kwe kati gwe musindikira alaka ali busy. Era omusajja n'emusindikira nga wangambyeko, bangambyeko mbu wali agenda okusindikira message. Ngabangamba naye omusajja ngera alagatamuka. Nemwanzo omusajja alagatamuka. Munnange mukwano gwa Pretty Nicole olunaku olwaleero byasazeewo okubanga exposinga kakati gwali eyo akyesiga emikwano akyateresa mikwano gyo ebyama osuubidde ebibyo biyiseefu ssaawa yonna twandibiwulira wano ku social media nga munnange bikola ki nga biyitingana era ng'aliyo ne mwana muwala omu Queen avuddeyo n'anenya Hadija Kigozi olw'okuta bino ebintu olw'okuta zino audios n'agamba nti bino ebintu bibadde tebyeta gisa kubanga kulu kota dene Hadija inti munange ba mikwano abadde tasaanidde kubanga akola ki ngabita atekamba we mwana muwala mubeerenga mwewulirako kwebyo ebimu munnange byatutuusizaako wallahi byaddala Hadija Kigozi kuluno osusseemu mukwano fenna tukimanyi nti Kuluthum mukwano go vva ne kukugamba nti oba tewali playinze audios o playinze nti baagala kulaga bwerere bwa bba wa Kuluthum wabula omuwala tewandi mukyaziza byebyo junior bye yali anyigidde gundi kasuku oli mukyaliiwo akyaza abantu abakuvuma
Kati fena tubado chimainti Hadija chigozi mkwano kwa Kulufumu eranga vewa nebirabo. Bali wanukonsonga za Nicole oyu. Nga tulababu duwamu Kulufumu walaga ni Hadija chigozi walaga. Tokango ugendo uchazo omuntu nga momo ugira kwa uwe moseda. Yii, emikwano jalaga wagaizi. Hadija chigozi okumaze emu amani. Omuwala tewandi mukyaziza na kumukyaza wandi muzize atudisi olugambo wali luzize olw'okukuuma omukwano. Abaana n'ennaku zino balimba kati bona atizuula nti alimba ngati omukwano gumaze okugenda.